Okitegeera? Naye ngaensonga eri nti essaawa yonna revolution eno tekyadda mabega. Ekyo kyenjagala obbakakasa nti revolution ye tekyadda mabega. Ffe tetwagala Museveni era tetusobola kumwagala. Teri kintu kyonna kyasobola okukola saawa zino nti tumwagale. Abaana baffe amagye gaffe bagatwala e Congo ne bagatwala South Sudan nga tekuli approval yaki ya palamenti. Kati Museveni byayagala byakola ne kabineeti ye, byebaagala bye bakola, byebaagala bye bayisaawo. Kino kyolaba kye bakuleetera mu palamenti just kuwudiisa nagundi okusikirako gundi eriyo international gundi international community akulage nti mu Uganda democracy mweri, tulina palamenti biki. Okitegeera? Naye ensonga eri nti omusajja eggwanga yali wamba, talina gwe yeebuuzaako. Omutabani mumulaba byakola, awandiika buli kasasiro yenna ku X, takwatibwako, tayogerwako. Okitegeera? Abaana baffe, Katamba agamba ki? Abaana baffe South Sudan, kubanga kati mu South Sudan Bannayuganda kati bali target. Nzijjukirako olutalo olwali mu South Sudan before, mwalaba obutambi nga Bannayuganda babajjako emitwe. Simanyi oba waliwo yalaba akatambi ako. Kati saawa zino Bannayuganda abali muki, abali mu Sudan bye baliko babatargetinga. Omuvubuka Geno Bigodo wano yavaayo n'awandiika ku gundi n'agamba akoze eki, n'agamba nti akooye okutta the Nuer, is it the Nuer community? Akooye okubatta, okubatugumbula. Okitegeera? Naye kati gw'omanyi eyo statement kyetegeeza nti kati Omusudaani owa South Sudan bw'alaba geno w'eggwanga, geno wa Uganda ng'agamba oba geno oba LDU biki wa Gwanda, naye ng'agamba afulumya statement ng'agamba akooye okutta Abasudaani, kati kiba kitegeeza nti ye Omusudaani n'alumanya ne saalumanya ng'oli mu Sudaani nga gy'okolera, kimanye nti oli target, ogenda kufa mu Sudaani. Bakuta amagye, amagye gali South Sudan, gali Congo mu M23, M23 kubanga be basupportinga gundi Congo, bali Somalia. Okitegeera nti ebyo byonna bagendayo nga banoonya byabwe, tebali ku gundi ya ggwanga, ku mission nti ya ggwanga, nti kirina kye kiyamba munansi. Okitegeera nti Uganda okubeera mu Congo tekirina kye kituyamba? Uganda okubeera e South Sudan tekirina kye kituyamba, kubanga era n'okugendayo bagendayo nga tebalina gwe beebuuzizaako. Okitegeera? Oli azuukuka buzuukusi, walagimaani, walagimaani azuukuka buzuukusi n'agamba aa kati tugende e Somalia. Byawandiika mubiraba. Kati Uganda we tutuuse kwerwanako, Uganda we tutuuse kwerwanako. Fe abamanyi kyekitegeeza, fe abalina okuencouraginga abantu abalala ekintu kiyingire. Okitegeera? Tulina okusitukiramu. Ensonga esooka gye nabagambye y'abaganda baffe abali mu makomera. Tulina okuteekawo embeera. Baganda baffe abali mu makomera, tulina okuteekawo embeera kati. Tetulina kuyinda kalulu. Okitegeera? Tetulina kuyinda kalulu, kubanga kati abaana abaliyo ekyo kimala. Abaana abali mu makomera saawa zino ekyo kimala. Okitegeera? Dash nkutumiddeko. So baganda bange, tetulina kulinda, tetulina kulinda ate tibakwate Edi Mutwe, bakwate buli omu bamukwate nti awo we tulina okusitukiramu. No, saawa zino we tulina okusitukiramu, kubanga ebintu tebirinomo, ebintu tebirinomo. Ate nga ky'olina okumanya nti 2026 ate yejja kuba nzibu nnyo. 2026 tulina ogiyingiramu nga tumanyi 2026 tejja kuba nyangu n'akamu. Okitegeera, 2026 tejja kuba nyangu n'akamu. Ekyo tulina okukimanya. Ate bakugamba, bakigamba batya mu Luganda nti gundi ekyomanyi kinyaga bitono, something like that. Naye kati ekintu abagamba nkyerabidde, naye ekintu kyoyingiramu ng'okimanyi, ekintu kyoyingiramu okimanyi tekitera nnyo okukuzibuwalira, nti n'ebizibu by'okifunamu oba wabyetegekera dda n'ogamba aa kino nkiyingiddemu nkimanyi. Tukiyingiramu akalulu tugenda kukayingiramu nga tugenda kukakuuma protest vote. Okitegeera nti ezo egaali ze zigenda okutuyamba ku protest vote, nti abasinga obungi wano mu kibuga Museveni tatera nnyo okuteeka ku deployinga magye, naye nti agendeyo mu byalo. Kati nze gyenva mu West bateekako amagye ne bagamba akalulu ka president teri kakuba, ffe tujja kukatiikinga, genda otiikinga oba MP oba ani, kati ebisigadde ne beetiikinga. Okitegeera? Naye kati eyo egaali mu kalulu ako, eyo egaali tulina kubeera, olina tiikinga akalulu, beerawaawo, funa enkonyogo, totandika kavuyo. Aa, totandika kavuyo, gwe funa enkonyogo, beeraawo olinde bakuba akalulu paka tukabale. Funa enkonyogo, buno obusajja obwefuula nti bujjawo ne bukyankalanya akalulu, gwe funa enkonyogo, beeraawo. Egaali ye ejja kubeera n'enkonyogo, kubanga bano abasajja betulwana nabo balina emmundu, ffe tetulina mmundu, naye olina okwekuuma. Bano abasajja tebajja bakumenya magulu, babatte babakuba amasasi, ffe nga tuli awo tukuuma mirembe. Naye ssebo olina okubeera n'enkonyogo ku gaadi, beera n'enkonyogo. Nze nkubuulira, gwe wenna amanyi nti ojja kubeera mu kalulu, funa enkonyogo, totandika lutalo, gwe linda linda babale akalulu kaffe, obwamagye bujje nga buleeta fujo kwerwanako. Information ogifunye, nkiddemu okiwulirize bulungi. Nkugambye mu kalulu akaddako tiikinga umbrella, tiikinga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu, tiikinga. Okitegeera? Suula akaluluko mu box, genda wali ebbali wabweru wa gundi, omanyi bateekako bugundi ne babubarricadinga gundi, kati gwe bwe bavootingira vaamu, genda wali ebbali, funa enkonyogo, erinda babale akalulu, muwandiike results. Oba ayina essimu, takinga ekifaananyi kya DR form, gwe kakkana. Ffe tujja kuwangula, twagala kukola ki? Kubanja. Omumpembe bw'agezaako n'akwata mu ki, n'akwata mu kalulu, n'akwata mu results, awo we tutandikira. Gwe funa enkonyogo, sirika, funa enkonyogo osirike. This will not be business as usual. Okitegeera muganda wange? Gwali eyo bwe tunaaba tutuuseeyo mu kalulu, ekyo ky'oba olina okukola. Naye ng'ekintu bwe kibwatukira wano, era egaali ejja tuyamba, egaali yo ejja tuyamba. Okitegeera? So n'olwekyo baganda bange abaakatujoyininga saawa zino, mbadde mbagamba nti nsaba tusabe omukulembeze waffe ateekewo embeera abaana baffe abali mu makomera abamazeeyo emyaka 4. Waliwo abaana abali mu safe houses, tuteekewo embeera abaana abo baveeyo. Abaana abo tetulina kudda mu kalulu nga bakyali mu makomera. However much nti ekintu kye tulimu tumanyi tujja kusasula omuwendo omunene. Ekintu kye tulimu okutwala nakyemalira, okutwala